Obadde obala mu kintu kyange ate. Omuyimbi Alien yeekoze munnange ate ebintu akoze katemba wano kw'ossa n'omu ku bataano be. Inno abadde ali mu kwagala munnange ate ssente naye ze bamufuuye ng'azaagala munnange. Jjukira nti nno ayuuguumizza munnange ate wali social media w'abadde munnange ate ku Comedy Store. Baamufuuye ssente Alien yennyini, ssente munnange ate empya n'enkadde esayidi eno. Bye ŋŋenda okubeera nga nkutuusaako kw'ossa ate eby'omuyimbi munnange ate King Saha kw'ossa ne Winnie wa Mummy munnange bikutte akati ku social media. Winnie wa Mummy avuddeyo munnange n'alaga omwana mu katambi actually bye ŋŋenda okubeera nga nkutuusaako. Bampita Jaminati, nsinziira ku Jaminati UG. Mu byonna nno kansooke nkutegeeze nti kasita obeera nga tonnaba kusubscribinga, osubscribinge kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo. Inno nzikiriza nsooke ntandike munnange ate n'omuyimbi Alien. Alien abaddeko ko wali munnange ate ku Comedy Store nga boogezaako okulaba obumu ku butambi obubadde bugeetinze munnange ate vayiro nga bamufuuwa ssente. Inno oyo ye abadde munnange ate Chicken Chicken y'abadde amufuuwa wali ku stage naye bannange Alien taggwaayo. Chicken Chicken bambi okwetonda kwe kukiriziddwa yes nekinyumidde aze ku stage ofuuwa mafia boss akasente. Mafia boss talinze byamufuuwa mwana mafia boss akasente asisekaseke. Akasembyeyo kaawo ka part akasembyeyo alaze nga ssente ssebo azimusiseeko bannange Alien Skin taggwaayo. Ku sayidi y'emu inno avuddeyo ko wali n'agoyingamukko ng'akumye munnange ate olwali n'omu ku bataano be wali. Kaakati nno naye ssente ze babadde bamufuuye ggaayi oyo Alien Skin ssebo naye abadde munnange ate azaagalako. Bibadde bitya ku lwali luno? Obadde obala mu kintu kyange ate. Babadde bameka? Sibamanyi buli kintu mafia omanyi ekintu kyafunye. Tukodde mu etetekedde awo. Waze nazo. Abroad ampate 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 emitwalo ebiri ampate emitwalo ebiri mafia nange mbamu ne sente. Nyimba mbala buli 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 maganda. Ojangira namwe nenerabya senze zaako. Obadda nno nange ngendayo eri nga balina okumpaayo. Ate papa balina okussa ku ssente mwana. Obagamba oli legend. Buli ogenda ku stage bampaayo. Oli legend. Ni legendary. Kati mmwe abajja nga mupaala temulangayo munyumiddwa. Mutambule mpola nga bw'ovudde waka bw'ovuddayo. Kankuggyewo awo kankwongereyoko wali ku muyimbi munnange ate King Saha nga bwe mbadde nkutegeezezza wali munnange ate mu kutandika nti eby'omuyimbi munnange ate King Saha kw'ossa ne mukyala we gwe yazaalamu munnange ate abaana muyite munnange ate omukyala Rachel omukyala Rachel muwala munnange ate w'omukulu munnange ate omukulu munnange ate Jane Salim Saleh. King Saha ensonga eno ayongedde ogitangazaamu ey'abakazi be agambye ye kabaka nkaddemu agambye ye kabaka abakazi alina bangi katungulu mbeera nkusazeeko wiiki eno ensonga z'abakazi ba King Saha zibadde zikutte wansi ne waggulu oli najja n'agamba nze nnamba emu oli najja n'agamba nze mukyala w'omu maka bali basaaga simanya bali bali ebika mubadde mubimanyi sima green family sijja kubyogerako nnyo mubimanyi naye Saha agambye nze ndi kabaka tebambalira bakazi tebambalira baana abakazi nina bangi abasukka mu omu abasukka mu babiri so temukiddangamu abakazi bomba yina kino kye bayita kabaka. Tomanyi oba oli maama w'abaana bange oba yanzaalira abaana oba ye mukyala abeerewa. Anti sokolize Tukunyumiramu mbu kati kankikugambe leero kitegeere. Nina abakyala atali mukyala omu. Onfuna bulungi? Toddangaawo notandika omukyala gwolina, omukyala gwolina, gamba abakyala boolina ntandika obakutemera. Ani kabona, ani addirira, ani addirira, ani addirira. Anti Kati genda wandyagadde okukulembeza. Kakati nno wali ebibadde munange ate biri mu kwewuunyiikiriza abamu wali. Mwana muwala Winnie wa Mummy avuddeyokko mu katambi n'alaga bbebi. Eeh actually ebadde challenge naye munnange ayogeza munnange ate abantu obwama wali nti yii ka bbebi kano munnange, bbebi ono gw'alaze munnange w'ani oba oba wuwe ne King Saha. Bannange ekibadde munnange ate ku social media bibadde munnange nga bingi nnyo nga bitambula. Ku sayidi y'emu bino bibadde biti mwana mulenzi munnange ate King Saha nga ye yasitudde dda munnange ate wali e Canada. Ekibadde wali actually ebadde video call awo. Bwe bityo nno munnange omuyimbi King Saha kw'ossa ne Winnie wa Mummy beeyongedde munnange ate okubeera nga balumya esayidi eyo nga bw'ogezaako okulaba munnange ate obutambi obw'enjawulo. Jjukira nti nno nkutegeezezza nti nno eyo ebadde video call. Bwe bityo munnange bwe bitambudde. Ggwe kasita obeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna munnange ate bitulekere.